abali yebambi abatula babaga bulimozi dabwe yitewo tuzabulizeko bona bampe John bona yes abalavi bafe manya ne dobozi bampita waikibenda nsanyo kubera na mwanu ku Delta TV ensonga za mateka zitukwata ko nyo era tuli benyamivu nyo era tuli basanyufu nze ndi president wa UMA Uganda Musician Association era tusaba government abatesitesi bagana amateeka batule naffe batuwulirize makuwa ago kuyita mu batuukirira mangi social media weri amateeka wegali kuba amateeka bagamenya UCC tenatandika ku regulating abayimbi ICT that's not their department, that's not their role, okitegeera. So they have no mandate, so chetusaba is we shall need but uulirize, we are the stakeholders. I just want to breathe, cause when I breathe again I'll see the future. I just want to see your kids playing with my kids. I say black or white, we are one, don't kill each other. Do you wanna dance with each other, living together, helping each other? Yeah, hello everybody. Abalaiva Delta Force mwena amanya nze yese Oman Rafiki soseba kubamuko kaimba kanga ko black or white na ye kaimba lenyo kwagala music wange kozi Ronnie Mac chwa dombuzi zake cha eche songa ya mateka ne government gale senze kale chemanyi government yo nga yo government na yena feba creative zikatonda ya tuwa umukisa nti tusobola okuba kone byetu creating. So nze buliwenda bechintu echijawe subi nchiiga munene embera nga chaine subi okwongera okukola. So nze ndi hopeful nti amateeka tegakaluba ennyo era nti embeera enabeera eterera kubanga bintu bize bingi abantu babayuyayuyamu but we got to be strong. And this is we, the creative. Yes, Oman Rafiki, Delta Force, respect Ronnie Mac, James Proper, everybody there, respect and love from Route Entertainment. Thanks for... Okay, so this is Nins Henry. Ndi wano nene sim. Ndoza chenja galo kogela kwevi vintunga webidi. Nti omuntu changu nyo okubeda ne idea yo. Nti nzenja gale ente enywe soda. Tenywa mazi. Okay? Na ye obuzibu the practicability of that. Okuchiteka munkola, okuchisoboze so kubeda nti chisoboka. Bwe buzibu bwofuna. So, olia ina idea ye, ne idea za abuzo nanga wetu wazulide. Siba ina ako obuzibu. Obuzibu. Bakwate ente bajichuse bagamenti ya ente nute ina kunywa mazi, enywe soda. So it's like that's the whole thing. I'm here with Nesim. So you cannot tell Nesim nti toda mukuba nyimba zitambulira mweno direction. It's no track abwez. I mean, our creative energy cannot be regulated by n'abantu ababulijo. No, it's impossible. So nze sifayo ku mateeka ago nga bwe nagalabye, nenze ndowooza nti nkulinze gwe kundaga nti ente ky'oyagala enywe ky'ebeenywa. I think that's what I can comment about it for now. Mwebale nyo. Nze Selector Williams Live Uganda, wuna usinzira kulawa Delta TV, tukwebaziza nyo. Ekirowoozo kyange ku mateeka agaleetedwa gavumenti ku kisaawe kya performing artists, creative artists, kiri nti nga tetunagenda gonna wonna mateeka gonna kugakola, mbuuza ate nga bwe nningaawa ekirowoozo. Mbuza, government yataddewo commission okola evaluation okola thorough review to understand the demographics ebika by'abantu abali mu sector gye bayingirira okugezaako okuteekawo regulations. Sector ebaddewo okuva Katonda lwe yatonda ensi eno. Sector negezaako okubeera fomo mu lwenankagamu ebiri ffena we twafuukira fomo nga tufunye obwetwaze okuva mu bazungu.
sekite ebadde wonga yeta kulira yoka weda muso kutegera abantu bano boba dola bako bat vale abategeka drama gundi sessions ezo ba performances weta kutegera abantu bano bora byenga gabafulumya films ezenja uro weta kutegera abantu bano bora bagwe ku stage ngaba performing ka hotel africana ngaba performing ka freedom city na walala weta kubategera okutegera performing artist film actor ajacho kubira film actor omulimu gwe production ye jakola eje kyo kubirawo ebera how marketed ebera how promoted how is it sold era afirirwa afunirawa challenges chiza bale nazo constitution ya 1995 yategeza okuleta ababaka kuva mu constituency zezenja uro nibagenda mu constituency assembly bo okugenda bano bajanga abaze mu CA okuchikirira abantu baro kuchikirira ebirowoozo by'abantu abo so nzendoza commission yene evunanyizibwa okuba nti yayina okukola thorough review ate ne baleeta ba stakeholders bangi abali mu creative arts abali mu performing arts n'obaleeta kubanga olwali katwogere ku bayimbi bokka bokka abayimbi tusobola bategera okujjako ng'olese different sections of them ne batuula on table naawe n'oba bagira amateeka ng'omaze okutegeera bagenda kuganiriza batya era naawe ogenda bayamba batya otya okuba nti bafuna mu mateeka ago obutabanga azze ensibambi okudibya mutere. My opinion is munsi yonna amateeka gabaawo, regulations zonna zibaawo, abantu babawa permits na wano ne wali, naye ng'abantu abo soose n'obategeera ate ng'oli willing okucontributinga to their industry. My opinion is abaabaza amateeka gano bayinza okuba balina gye baagajje. Waliwo etteeka, waliwo bill eya 1995 eyali enacted into law mu 1999 eya public performances, public entertainment performances, yaleetebwa abazungu abaali bagezaako okutulugunya abafirika abaali baagala okwerwanako okuva mu bufuge obw'abazungu. Lwaki act eyo teyakola? Kubanga baali bagireetedde mu bad spirit. Ate era ne gana amateeka tegajja kukola begana abagalina any bad intentions or bad spirit in which they were brought on board. Nze ndowooza ba involving ba stakeholders. Another recommendation is ba stakeholders yesawa babeere ne a unified loud voice and sound gye bagenda okubagamu ekiwandiiko oba ebirowoozo byabwe. Ogenda okutuula ku ntebe n'abantu bano abayinza okuba nga tebabeebuuzizaako baali bateekawo amateeka gano babe nti bateekawo wabeerewo mu dialogue reconciliation yeyinza obutabaawo kuba. Alright, oyo omukulu wa Major Selector Williams era naye akola ku Radio Sapienza naye ali attached to the industry ndowooza emugibulidde. Tubaddewo ne Nesimu awo wamu ne Nice Henry, twabadde n'omukulu wa Iki Benda, tubadde ne Yese Oman Rafiki bebaaba nabagezaako kubanga bayita abana bakyaweereza. So tunaaba tukyalina obudde ndowooza amaloboozi g'abayimbi abo twandiyagadde okuba nga tugayisaamu naye nga abavinkakamenya alina kyagambibwa naye naye tujalaba akavidiyo ke tunaaba tukadownloada tujja kazanya omanyi waliwo abantu abamubonga bakulu naye nga be balina okulwanirira abaana abato industry si y'abaana abakulu bano be muwa ssente abaagwedda abazannya emizannyo okitegedde industry si y'abaana be mugenda ne mukwatira bilioni bbiri ne muzibawa ne mulowooza muwadde industry ne mu setting up studios bbiri bemuwemotoka structure ne batugamba nti jc temusasulira rent ne tutuuka eyo omwana okutuuka bamwepa mwetaaza emitwalo ana mu etaano ne batugamba kulunga oba baleeta wano eno bagamba gumu baliwo be bagulira ebyuma bya disco okitegedde mulekerawo okuyamba industry nga mukiyamba mu bitundutundu bannange mweswaza mwerabisa mwana mwerabisa emala nemuleeta amateeka because olitakwatagana nammwe. Our colleague has been off stage for the last 2 years, Bobby Wine. He has been off stage for the last 2 years, but why? Simply because bajja ku stage agenda kwogera ebintu ebirabikanga ebyo mutakkiriziganya nabyo. Okitegedde nemuleeta OTT tax because avuka tugenda kwogera ebintu byetulaba nti bitunyigiriza instead of okufuna information yeyo ebintu ebyo because okutereera okitegeera bwenkwata video clip ewaffe nembagaba nayo kino ekinya kikuze nnyo kinene nnyo mutuyambe mukole ki mukizibikire
Ate mwene mtayagala kuri ya information yeyo. Mwagala tumawane buwanyi nti muliba akabi. Nawe gwe msajja gwa inemi yaka na mwena. Jaji. Mwuka anga fe. Amanyi. Mwene chidala. Azimbia from zero. Story ya nawe tujimanyi. Azimbia from zero to where you are. Ochitegela. Kids are trying to survive. Kids are struggling to survive. Mwefamileza mwesome la buraya. Ochitegela. Mwene ya poti mbade mwisawa bantu ba mwene bagenda. Mwkovidi fenga tuto ya doktora. Ochitegede, na yate mwerafu siru mwagala mtu nyigirize mwe muti, mwe itachi. Kakati, ensonga nze numa yeno. Kwa zensene kungula. Ate kungula tata. Na ensonga numa yeno. Olo za mwena kwenao forever. Jepi ya yugede kuchintucha, bobi ya na mazemi yake vita imba, muyimbi. Ochitegede. Na yeno nechino katichizize, luiba agamba anga, ah, biliku ataku bobi ya ni gamanye ya mwingiza. Yes, basi likabo. Na yesa weno. Abayimbi. Abayimbi basi likabo. Ainechino chia yugera lumuyu. Na ya chipostinga. Na wagamba today is me. Na yewe ba malirizanze. Badia kumwena. Kwa wala setting a priest. Ababu kubo. Nemba laba anga baseka. Na wali kustudi yeyo. Neba gamba wawo. Yemeye ya biei ingiza. Fabana atu kwa atila kuhuwa. Derumu ya chize. Bobi ya ina achasisa. Yaga nyoko gira kubintu bina. Nenze chemanya agena silika. Kubanga ya bei gairi. Na haba gamba. Ya inache ya yogira. Ya chigamba bigai. Bobi ya ina gamba bigai. Na mga kwe bigai. Ibyo biyo kaba. Yali agamba biga biga imuveko enzonga zendala yali agamba biga iti biga imu ebibyo li mukaba olemeddo chisegera nti biga yo ina amanyi biga yo li powerful kati yali agereza ku biga inenga agesa ku gamba bayimbi abalala bonna nti mulina amanyi nokusinga gemulowoza mwe gemulina nabagamba ti gwo muyimbi nebo okera bukezi ku macha noteka we post ye mungu inacho ekirilizamu no gamba ti kino kiterere amanyi goli na manje nyone okusinga gwe bolowoza ne baba yimbi bafebefu dembo bote bayina manyi omuyimbi nakira kubwezi kumacha na gamba nakulangeza nateka posta yogera kumateka ga ngaganyo gukiriziganya nago na reasoning ebintu bitegerekeka okimanyi te abasajja limu office jibali batandiko kuli ngati bachatereera kumanya abayimbi ge bayina singura mubona yo shiba nakira kumacha nateka yo posta nga analyze ge bolera wa mu a ekintu kisya kolera wa mu kine kintu kyakwe kyakutegeera kyakolera mu gwenga gwe kastawelera mu goloza wachi we fule njoka nte njoka yegamba kasaudi eno omuntu wavu afanya okitegeera simanyi wachi muri temwe fula njoka okitegeera ndo bali abagira ne bajja yakasente bali ke bakajeyo neche tugamba kino kya dobozi omuyimbi olina amanyi ze kubuli amazimu omuyimbi kumacha bobi yano za yakera kutera kujateka mu sente meko kuteka wembera okay. Kera kumacha gura gacho kiriza mu ngo muyimbi nebo teka yo post ku Facebook no gamba nti chino ne chino ne chino tuvuge na chikiriza government nedda gwa amanyi go ina muyimbi to gamanyi kati bala musenga shiba teka yo spice na teka yo rutaro na teka yo kale ne na teka yo nabala ne bateka yo rutaro yakoze echi yasirika nyo sembata manyo yo kuyimba yabivako abayimbi senga bateka yecho chukachoka ne kulaga tetukirizga na Nere ero, ekintu kyabwe bonna basirise bati bagamba mukama na yamba mukama na yamba mukama na yamba bati bati basirise kyetugamba abayimbi mulina amanyi muveeyo muyimirire mulage obuta mulage kye muyimirire ko ojukira bekirala mu kuba bucupa wa ekirala no waliwo ekintu kyendooza abamuche balooza bali insecure okitegeera fena bali wanatuli insecure we don't know what's going to happen next because that is the order of the day tuli bamere ya lero besiko la lero siria okitegeede now we are able to come out and speak for you guys. Hey, mwagana basirika na mele bajituwala. So, bwemuna asirika, ne ya lero na yege nda kuvao. Ochitegede, abando wali bakole mele ya lero nga balo uze, intubili buru unji, COVID weyadja. Abamu kumu mkati mwate gerandi. Muna yuga atakina kuwa na mele ya lero. Yes, tadina ade kushoza politics. Sitela kuzira ba, naena jira yu msajia na agamba. Ne waba minister, ne waba MP, ne wakutuwala mdua yu no mara yu wiki. Ogeno kuwa mdua yu nga savings zozo nane vizimbo mazobitunda. For just 1 week. Ochitegede. So, if we don't come out to speak about some of these things, because we sobolo kutere that the current government is sobolo bitere za byonda. But if I kuogera, nobody is going to speak for us. Ochitegede, echinala, gwewo sirika, oyuzo kuroza ambu, gwori too special, ori safe. Sendezo genda ziku watozi teke mu apartment. Ni mu apartment, yola gaba haba. Kukurenti baate kakomu solo. Toi na ogena kuinvestinga vale mekudia. Ogena geno kone restauranti, encholu gudo bagaye bagenda rulima for 8 months. Omane miezi munananga tokola because we wateka restaurant bakola chi bali maoso soko tase kino kyoli mulero because music kya bugagga ntine bwofa family ya sigale emyaka 5 nge ya ku music wo so we mtam protecting in fact mwataba government ke muino kola kusaa wenu kwe kusoko kuyambira industry ya wamu muso ke muyambe industry ngata munatandika jule jule etinga obuzi bwe muina mugera ne muve ne muloza mbonga muteka ku quarantine ku nyama na mata mugenda kuteka ku quarantine ku music it is impossible what organizations zenene nga free muse
Ezili wo kuwani ya music gwe bakola batia bachita batia bachita batia free muse oku music oluimba ne balugoba ne balugoba ne bagati kugenda kuzanya ku radio ba TV. So organizations zezo wezili artists come out, speak out your voice, make your voice heard. Tewali chila lache mugenda kolo kujia kwa kuvayo ne mu speaking out your minds. I'm very happy about Muganda feo no mwa ni soo lugezi biyaba dayo gira nisendre bitu biya yo geteko nene simu we bitu ufutosa controlling a music na mwa ente soda regulation ya mwe nzekamba yambi regulation ya mwe nungi nyoko bivu okuyamba okufuna omusolo mchi kuba ekivu bachi planning a before tebachi planning a kuolo and it's okay omuyimbi omuganda nti akwagire necho gamba nti oluyimba nga sinala kuloza luwandika nsoke ndulete nduwandi se mumpe obu mumpe bachita bachita permission. Mumpe permission a recording oluyimba then awumbera mugenda kateyiringa nnyo bongo watu speed kwe kutambulira nechilala eri 99% mamutunulira bano bakamilioni bakenzo babebe ku abana bali eyo mugeto naye abana bali eyo bambi basurviving ya 15 jaku bamuvulwa genda kuvulu nga 15 je bamwadde eche bibi bambi aina cha baba wana baba wanti baba sasulo naye bafuwa ku stage. Uchitegede. Oina gaba kwa platform. Kukubafu ila kustage. Muwa kole de watch. Mata mjanga na kombi vuru ya fe. Oyo msajwe wemi ya kana mwena. Tanjanga yo. Mjanga kombi vuru ya fe. Okay. Who are you? Okay guys. Feel free to interact with us on our show. Genda ku Facebook page ya fe. Dr. TV Uganda. Usuluku wango tesa